makati gaffe okwetya ne bagamba nti ebyo byabo naye eggwanga lyaffe. Lubaale yandikako akasubi Lubaale ya Katonda nga waliwo okumi waali ki wagumu. Lubaale embeera kati ebikulu nnyo abaagala eggwanga litambule nga lya mulamwa gye muli eyo temwekomumma muveeyo. Bwe tubanga ffe abali eno obukulembeze tubamatizizza bye tukola mu makati gammwe mweyondemu abatuukirivu mubalonde. Nze omu kwatali batuukirivu abawana buli lunaku okukola ekyo ekituufu kyensuubira okukola sobola okuba abantu baffe obukulembeze. Bwe munaatya okusalawo nkubanga otya okusalawo bajja kukunenya ng'osazeewo naye otasalawo obe okusazeewo ng'olekedde abo bakusalirewo abalala. N'olwekyo okusalawo kwammwe kwe kunaalambika eggwanga lino emyaka 5 egiddako n'ekisembayo. Emyaka 5 osobola ogiryamu switi oba 10 oba ow'5 oba n'osika omumiro ku nsuwa y'amalwa n'ogamba nti omusajja oba omukazi atukoze bulungi tuweereza ku mimiro negiyita 5 nagyo negigenda. N'owonya fiizi noonya eddagala mu ddwaliro nga teririiyo n'ojjukira omumiro ku nsuwa y'amalwa n'omanya nti awo banywera eddagala. Temugaalira bukulembeze naddala ffe bankomba mudaali ennono yaffe nungi nnyo tetunafiya etukakasa kubeera bamalirimu gye tukola. Kyembasaba tukole wano we tuli waliwo terazo bwe tuggalawo wano musomero agamba muggalewo emyaka 5 musanga mumezewo n'emiti n'omuvulemo ogwa DF guyise mu terazo. Owali okuggalawo obutonde tebukkiriza bujja kuteekawo ekyabu. Bwe munaggalawo okusalawo abalala bajja kubasalirawo wakati mu kinyumo n'embeekuulo tumagemage nga tubuza ffe twasalawo ekyo nti nze saaliyo naye nga okusalawo kwakolebwa. Ndi mukulembeze wa kibiina tujja kusalawo ng'ekinatambulamu obukulembeze bwaffe nakino ekitundu tugenda kitondera obukulembeze. Abantu bange nabagamba sibabulidwa sente zoleka bipande nabagamba mulinde okutuusa nga kyekisalawo kyekituufu si kibuguumirize si mmere ya lumbe ekinaataaka abaalya okuggyako okutta ebigere n'okwekenneenya mu makati gaffe tweyondemu abasajja n'abakazi abanatwala eggwanga n'ekitundu kino mu maaso. Kamangu Musumba nze namu okwebaza okutulambika bulijjo era tukusaba tujjangu okwo. Mukama Katonda bakuume maaso n'ojjangu.